mkulembeze we gwanga yoweri kakutati buhaburu wa Museveni ala gide ministro ebien simbi ya face ya saba minister ni ministro yekola kubakozi wa government okongeze misale jaba sawobo na marwaliro ga government chimale okusiko mugwa no wedi mwutagwa aba sawe mfunda nyingi babadde bazemu okutisatisa nti bagenda kwekalakasa n'okwediima oluvannyuma lwa gavumenti okulemeddwa okubasasula emisaala gyabwe n'okuteeka mu nkola ebisuubizo byezebawa mu byabawa mu 2017 mu kiseera we baateekera wansi ebikola. President Museveni mu bbaluwa ajakulubuutidde saba minisita w'eggwanga Robinah Nabbanja Musafiri alagidde gavumenti efeeyo okwongeza emisaala gy'abasawo okuviira ddala kwabo abali mu kugezesebwa ba intani dokita nga bano bafuna 75% kaakano. Pulezidenti Museveni era alagidde abasawo ba intani dokita okugibwa ku 75% batuusibwe ku bukadde 2.25 so nga abasawo abali ku ddaala ery'obwa dokita bonna mu malwaliro ga gavumenti batuusibwe waakiri ku bukadde 5. President Museveni aziye ya maukuteka mwongkola ejo kusosu wazaba sawo ni vana sayansi ngaba wei misale ejega saa balime kudukanga mu Uganda kugenda mwoseze weru okukube cheyo. CBS ekitegedde konti kakano ekisigalidde ye saba minister Robinah Nabbanja okuyita olukiiko olw'amangu n'abakulu ministry y'ebyensimbi ey'abakozi ba government n'ebyobulamu okusalawo kye bagenda okuzzaako. Kawefube wa CBS okutuukirira saba minister Nabbanja Musafiri okubaako kyatangaza ku nsisinkano eno akyagudde butaka naye ng'abayambi be batutegeezezza nti alina enkuŋŋaana ez'enjawulo zakyetabyemu kaakano. Dr. Muhereza Mukozi, saba wandisi w'ekibiina ekigatta abasawo ekya Uganda Medical Association UMA agambye nti gavumenti ebadde eruddewo okuteekesa mu nkola ekiragiro ekyo era nti abasawo bangi bayise mu mbeera ey'okunyigirizibwa newankubadde nga bewaayo okukolera eggwanga. Kamalabyonna wa Buganda Charles Peter Mayiga asabye abaddukanya ssettendekero wa Ssaabasajja Kabaka wa Mutesa The First Royal University okusesira ku kutumbula ebyobulimi n'obulunzi kubanga ku byo enkulaakulana y'eggwanga kwe yeesigamye. Bw'abadde atongoza olukiiko olufuzi olwa ssettendekero ono olw'omulundi ogw'omukaaga nga lutongozeddwa e Kakeeka Mmengo, Katikkiro ajjukizza abaddukanya ssettendekero ono okumanya ensonga za Buganda semasonga. Abantu bitundu 7 ku buli 10 mu nsi yonna Uganda bali ku bulimi era batuba ab'okukyusa Uganda ekule tuteekwa okusoosowaza ebyobulimi. Naye obulimi bw'ennaku zino tebukyali mu biri bye twalowoozanga nti afuna mu nte alina okuba n'ente 4 nedda oba alimu olusuku alina okuba neyiika nedda omuntu asobola okuba n'ente emu ng'evaamu lita 6 olunaku omuntu asobola okuba neyiika emu bweti ey'emmwanyi era mbalabyeko ng'ajjamu akakadde kalamba n'emitwalo 2 omwezi. Omuntu ayinza okuba ng'ali ku desimolo 2.5 kyekimu ekyokuna ekyayiika naye ng'akungula ennyaanya buli lunaku ku kabanga linatwala mu katale nabwo mbalabyeko obukugu mu kulima okutendeka ebyobulimi kikulu nnyo kubanga abantu ba Kabaka basinga balimi era banaafuna obukugu mu byobulimi olugendo lw'okudda ku ntikko tunatulubambazeeko nkibasaba mu kisoosowaze mu buweereza bwammwe mwine ettaka ddene ekirumba ku kitebe ekikulu mu bizinga by'essese. Minisita avunaanyizibwa ku byenjigiriza mu Bwakabaka Oweekitiibwa Dr. Prosperous Nankindu Kavuma yeebazizza abakulembeza bawummudde olw'obuvumu bwe boolesezza mu nzirukanya y'emirimu ku ssettendekero ono era ne basiimwa n'ebbaluwa. Kansi erina omulimu gwerese mu kkubo naye nga tukyasobola okubeebuuzaako bwe mulimu gwa Chata naye batutembeese mu ngeri ez'enjawulo ne batutuusa ne mu National Council for Higher Education mu nkiiko ez'enjawulo okwogera ku nsonga za MRU ne Chata. Sebo Dr. Sebowa ne ttiimu yo tubeebaza okutukulembera obulungi. Saba mukkirize bassebo ne bannyabo ababadde baweereza ku kansi enkadde. Tewaliiyo kintu kinene kye kiyinza kuwa muntu kwebaza bwannakyewa bw'owa Ssaabasajja Kabaka obudde bwe mwateekamu. Tetuyina kye tusobola kubawa kyenkana ekyo naye tusaba mukkirize satifikeeti eno n'okusiima okuli mu buwandiike okuva mu yunivasite ya Ssaabasajja Kabaka. Ssentebe w'olukiiko oluggya Dr. Maria Goret Nakabugo agambye nti baakukola ekisoboka kyonna okufunira ssettendekero n'obwetengereze kiyite University Charter
wabulange sidali ya kuteke wanyoko kufurumi yaba iza batandi sibe milimo. Echashe sao university ni chisoke ladala. Kukulawa anga fugu njula abana basaba saja mubi enjigiriza. Siku soma busomi na yato kufuka abo mugaso muguanga. Tetuanyu miriza nyoku banti siku funa ufunyi bana basinze muguanga na yoku funa abana bonabona mungeri jeba zemu nuba gatako chiche basobo lukula mbula mubu wabulijo. Echo tugenda tisako njyo esira. Echo kubiri chigena kuba kubiyokuno onyeleza. Abasome sawa okusomesa obulungi abana mubuli masoma gondage kusomesa. Omusomesa atano onyeleza atata sobola kusomesa bulungi. Atata sobola kusomesa kutoka inako bukengufu. Sentebe olichiko lumu de Dr. Frank Sebowa agami enti alesewo mkulu logu intesiganya wakati wa setende kirono ni government okufunira setende kirono wetengeleze university charter okuva mukachika ka National Council for Higher Education. Kufuru mkisa mdene kubela chairman wa university sima nganzo mtu neba nanga wa kansu kwa chine cha handover kwa chine ugira kwa bidundi minji sima nyo simi de dara gambi de sabasa mkulu nyono chukuwa mchisa kuno kumuwelezo kuwelezo vugano kwa de ikiwa chinene. I think whoever is coming to take over this half job might wish to look at the university charter with a different eye. Fortunately, and by their presence, I don't know whether this is by accident or otherwise. I hope Professor Gorora, who used to be in the National Council where they do the chartering courses, Professor Dumba Center, is deeply in the Sixth Council, so much the better. Olukiiko olujja oluddukanya ssettendekero wa Mutesa lw'abantu 19 lukulemberwa Dr. Maria Goretti Nakabugo, omumyuka wa Mulindi wa Kasozi, ate abalala ba memba kuliko Yusuf Khalid Nsubuga, Professor Moses Gorola, Abdu Chani Kansibambi, naye yali omubaka wa Makindye Ssaabagabo Emmanuel Ssempala Kigozi Ssajja lya Beene. Bamemba abalala kuliko omukungu Deogratius Kazibwe, Professor Edward Bale, omukungu Maweje William, omukungu Kafero Moses, Professor Maria Musoke, omukungu Ronald Sebufu, meya w'ekibuga Masaka Florence Namayanja, wamu ne Senkungu Pade, ne Dr. Damali Najjuka Musoke. Ekibiina ky'ebyobufuzi ekya National Unity Platform NUP kijjukidde bannayuganda bonna abaakalugulamu obulamu okuva mukulembeze w'ekibiina ekyo Robert Kyagulanyi Ssentamu yayingira ebyobufuzi n'ekisaba ebitongole eby'ebyokwerinda bikomye okuyisa bannansi ng'ebyonziira. Abamu ku bajjukiddwamu emuli bannayuganda abaafiira mu kasambattu ka Kali mu bitundu bya Arua ne mu kasasambula bwakaliwo nga nakusoma omwezi 18 ne nga 19 November w'omwaka 2022. Amagye ne polisi bwe byakwata Kyagulanyi Ssentamu mu disitulikiti y'e Luuka yali agenze okunoonyeza akalulu k'obwa pulezidenti nga bamulanga okumenya amateeka agatangira okusaasaana kwa COVID. Omukulembeze w'ekibiina kino Robert Kyagulanyi Ssentamu asinzidde kamwokya ku kitebe ky'ekibiina ekyo n'avumirira ab'ebyokwerinda okwekubira mu by'obufuzi by'eggwanga lino Uganda n'efuna abaana n'ebyana. Era olunaku olwo twasalawo tulabe ng'olunaku olw'abazira. Njagala okwebaza mwenna bakomrade abali naddala abo abasigadde ku mulamwa, ababataweddemu maanyi, ababalemeddeko, ababasigadde n'okukkiriza. Kubanga okukkiriza kwammwe nga tugasemu wamu n'okwaffe ge maanyi oba amafuta agatutambuza. Ku lunaku olwo obulamu bw'abantu bungi bwasaanyizibwawo, naye ng'omu ku baganda baffe bwe twadokumentinga bamuyita Yasin Kawuma. Lunaku olwo bantu bangi bamenyebwa abalala tebaddangamu nakutambula. Emisaayi mingi gyayiika naye emyoyo gyaffe tegyamenyeka. Era olunaku lwa leero twasalawo buli mwaka tubasengamu ekitiibwa, tubeebaze olw'okwewaayo olwa ssaddaaka eyo gye baakola ey'obulamu bwabwe. Robert Kyagulanyi Ssentamu bw'atyo akisimbyeko amannyo nti tebagenda kulekayo okubanja gavumenti eno abantu baabwe abazze babuzibwawo n'abo abali mu makomera agatamanyiddwa kaakano kubanga mpaawo omusango gwe bazza. Abantu abasukka mu 10 be bajjukiddwa era nga bano batuumiddwa n'erinnya ery'abazira abaafiirira enkyukakyuka mu ggwanga lyabwe. Manya obuvune obuddo obw'eddembe lyo, tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange. Tokirizibwa kuzimba mu kibuga nga tofunye lukusa okuva eri ekitongole ekya Fiscal Planning Authority nga munnamateeka Ivan Boweka Kunguru bw'annyonnyola. Kimenya mateeka okuzimba naddala mu kibuga oba mu bibuga nga tuyina lukusa
olw'ekitongole ekya Physical Planning Authority n'ekitongole ekya NEMA. Era singa osangibwa nga ozimbi nga egy'emisoso togiyiseemu, babeera balina eddembe okumenyawo ebyo by'ozimbye n'okkutanza. Abakulira enteekateeka y'emyoga mu disitulikiti erya Ntonde balumiriza abakulu abakulira enteekateeka eno obutabawa nsimbi ez'okulondoola ebibiina bya SACCO ebyaweebwa ensimbi okuva mu gavumenti, ekivuddeko emirimu obutatambula bulungi. Bino babitegeeza abaka ba paalamenti abava mu kitundu kino okuli omubaka omukyala akiikirira disitulikiti erya Ntonde mu paalamenti Kemirembe Pauline Kyaka n'omubaka akiikirira essaza Kabula mu paalamenti NOC Asiimwe Ekinyoma Kyunde, nga bano babadde basinkanye abakulu abo okubamanyisa ku nteekateeka y'emyoga nga bw'etambula mu disitulikiti erya Ntonde. Bano basabye gavumenti eyongere ensimbi mu kulondoola enteekateeka eno okuyamba abatuuze okugifunamu. Omubaka NOC Asiimwe Ekinyoma Kyunde agambye nti waliwo obwetaavu bungi okwongera okusomesa abantu n'abakulira SACCO zino bamanye eki balina okukola. Eno Saasiimwe awanjagidde ebibiina ebyasooka okufuna ku nsimbi ezo zize bize ensimbi ezo n'ebibiina ebirala bisobole okuzifuna abantu beekulaakulanye. Tetwateekayo buyigirize bwa maanyi oba emisomo emingi okulaba nti abantu bano bamanya nti esente zino ze babadde balina kuzikozesa ne bazikomyawo, bwe bamala okuzikomyawo n'abalala nabo ne bazikolaki ne baziganyirwamu. Tebaziba nti kiringa okugamba nti gye tuyita grant mu luzungu nti tukuwadde obuyambi, naye baziba wanga revolving fund, baziba nti zibayambe bazikozese baziganyirwemu then bazikomyewo n'abalala nabo bakoleki baziganyirwemu. So nkubiriza buli muntu yenna awuliza radio zaffe nti bw'oba wafuna esente z'emyoga zikozese bulungi n'omulala naye akoleki aganyirwemu ate naawe zikuyambe. Akulira enteekateeka ey'okulondoola ensimbi z'emyoga mu disitulikiti erya Ntonde Steven Baino Mugisha agambye nti ebibiina ebisukka mu 18 bye byakafuna ku nsimbi ezo. Sente abantu badde bazifunye bazitute, naye abamu baalemerwamu olw'ensonga nti abamu baasobola okulowa sente zaali za bululu. Bwetwava mu kaluulu wenkamala okuyita waka president wa members of parliament ntwagala sente bwe zimuyona ne sente zammwe abo balyoka bakomawo okunoona sente. Ssentebe wa disitulikiti erya Ntonde Fred Muhangi mweraliikirivu nti singa gavumenti tessa nsimbi mu nteekateeka ey'okusomesa bammemba n'okulondoola ebibiina eby'abantu abafunye ku nsimbi ezo, abantu bangi tebagenda kuziganyulwamu. Zitambula kugamba sente z'abavubuka, sente z'abakyala, entandikwa n'ebirala byonna, naye nga opurogulaamu eyo kubeera nungi ate nga erimu esente nyingi, ate ng'ekigendwa kyayo okujya abantu mu bwavu. Njagala okutwara omukisa guno ekya mukisa mulungi nti bamemba ba paalamenti tubadde nabo, nga okubeera successful yo puroguramu yo nungi gavumenti erina okutuura n'eridizayininga ntongole okusomesa abantu ne bafasilitatinga abakulu abali mu offices ezo abagoberera puroguramu eno. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacya basafama. Klabu ya Vipers ekukyankira mu liigi ya Binywera ya Uganda Premier League ekakasizza nti etadde abazannyi ababadde abazannyi baayo babiri banoonyeeko ekibanja awalala oluvannyuma lw'endagaano zaabwe okuggwako era ne basalawo obutazizza bujja. Abazannyi bano ye Mutebi era omumyuka wa Kapiteeni Abraham Ndugwa n'omukwasi wa goolo Bashir Ssekaggya. Abazannyi bombiriri babadde beegatta ku Vipers mu 2018 ku ndagaano za myaka esatu, nga Abraham Ndugwa yava mu klabu ya Masavu ate Bashir Ssekaggya yava mu klabu ya UPDF. Vipers mu kiseera kino yeetekeratekera sizoni ejja era eri ku muyiggo ogwa mutendesi omujja agenda okudda mu bigere bya Fred Kajobe eyasuulawo omulimu ogwo mu sizoni ewedde. Vipers sizoni ewedde yamalidde mu kifo kya kusatu mu liigi eyawanguddwa Express FC mukwano gwa bangi. Bannaffe agessaawo eno kangamalirize mbufunze. Omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Tibuhaburwa Museveni alagidde ministry y'ebyensimbi yafeesi ya saba minisita ne ministry y'abakozi ba gavumenti okwongeza emisaala gy'abasawo bonna mu malwaliro ga gavumenti kimalewo okusika omugwana obwediimu obutagwa. Kamalabina wa Buganda Charles Peter Mayiga asabye abaddukanya ssettendekero wa Ssaabasajja Kabaka wa Mutesa the First Royal University okusesera ku kutumbula ebyobulimi n'obulunzi kubanga ku byo enkulaakulana y'eggwanga kwe yeetooloolera.
ekibiina kya National Unity Platform NUP kijukidde bannayuganda bonna abazze abakalugulamu obulamu okuva mukulembeze wa NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu yalangirira nti ayingidde ebyobufuzi era ne kisaba ebitongole eby'ebyokwerinda bikomye okuyisa bannansi ng'ebyonziira. Banafe agisawe nubwega chubiga genzi sigala nafe ku CBS FM yobujjajja ze Joshua Msasi Nsubuga agunde gundo omuteregga.